Siku PROJOURN Media TV tubebaza yonaje msinzira okubanga mwekumide kumukutu. Yes, mwebali kusubscribinga, mwebali kunyiga notification button, tubagamba bugambi, yonaje msinzira fetusima. Na ye, mutukirize tubawe amawulire agenda maso mugwanga ngabuli jotero chikola. Yes, onako olwaleero nga sine yongerayo, onako olwaleero Bobi Wine agenda kogerako eri abantu abawe obubaka obugalawo omwaka. Kusawa ngeemu ku Facebook page ye, musolo yita yoko, then nemu seveni, musolo yita yoko na agenda kuba ayogere eri abantu. So, muterenga mwetegeka gweyo, na jona abeda, fete tukuina ako buzibu. Na ye, onako olwegulo, fena tuategedde nti Bobi Wine, ne timu ye, baso wado kubanga bakwatibwa. Of which Bobi Wine yeba mudusi ze wakanga story na ziba wade, yeba muvuze mchopa, yeba mtuwalea ewe magiri. Yeda later, niru kumacha avudeyo, story zono zilewe kuprojan, ageza ako kutawala guanga. Nga kwa campaign, nga kubanga, nina kuzo asigaza yontono. Na ye, Bobi Wine avudeyo, na hatuwa status update, na hatubulida church genda maso, eri abantu bebe batu te onako olwegulo. Fena tumanyi nti timu ye yonna ya kwatidua. Ba kwatidua bonna Kalangala bonna baba yode. Ababa dene Bobi Wine. Nga mubano mwabademu Eddy mutwe. Nemberamu abantu abalala bonna. Era bonna bateredua kempingu. So omkulu Bobi Wine avudeyo na atugamba nti. Nti abantu bonna beba kutegulo. Onaku olwaleero balo ya babwe bavudeyo nebagenda. Masaka ku polisi jebaba tute baloya nebageza ako okubanga yes basa polisi balabe kubantu babwe bogere muko nabo of which polisi yo yaganye ochikolachi polisi yaganye ochikola usegera era Bobi Wine agamba nti era kino kityobola eddembe ryobuntu teri muntu agani waloya we mulaba kubako bya mugamba echo techiri yo Bobi Wine wagambye na gama anti waliwo ne grupu abantu be 18 abantu be 18 eranga bano bavugiddwa ne batwalibwa mu kifo ekitamanyikiddwa na inga kigambibwa Bobi Wine agamba anti kigambibwa abantu bano waliwo information eraga anti bakwatiddwa ku kitebe ekikulu ekyamajje ga UPDF ne Amadi Brigade nti kirabika abantu abo ababadde ne Bobi Wine 18 abalala batwalidde mu ekyo ekifo ekya UPDF Amadi Brigade segera nagamba era afande ali mu mitambo gino ejokubanga akola kino bamwita Brigade ya Sunday segera Bobi Wine ayongera nagamba anti bano bana Uganda tebalina musango omusango gwabwe gwa kugezaako kujja kani President Museveni dictator Museveni ye wachiise nagamba naye timu yabwe eyabaloya egezaako kubanga ekola ekola buli kisoboka okusobola kubanga abantu bano babanunula kubanga ne tano Eddy mutwe tali naye ate omumanyi wabatali na Eddy mutwe embeera ye teba nungi ye muntu yekka gwe yeesiga ku timu ye okusobola kubanga ya mukuuma kale fetukuwa updates gena maso mugwanga likinga commentinga subscribing.